Simba nabanga olusozi lwenzoli nzo kuyitawo ngolagawa kate DJ Musoke ne DJ ani omulala ba DJ bedda DJ Musoke DJ Simeo DJ Musi ne Simeo nyamuku ba DJ Simeo ya chali obali abala bafa oli ne DJ Simeo yewali aga alenyo omulembe guno DJ ani tusanso kulaba Aida Mugo nango basanga uli otya tuli Mamuli mtewa no. Tuli wano. Ne bamenyirira. Awe omwatemirako. Twera wonza. Ndongo mukuba. Ewa. Kije mulitya. Mu nyumba za. Tukuba nnyo. Je mukubira. Ayiba be bamanya. Ndongo. Ate mu mwesi, uba mukubira mu nyumba mwesi Aida. Fwe tuli muloko dawuni. Abalala baba tafu kyali awo. Mu nyumba za fe tukuba. Spending a transport kubira mu nyumba ibo yagadde kumulembe ne mutumbeza sawu batambulanga de kati bakubira mu nyumba be yagadde muyagadde kumulembe olambuga babuti Aida twasazeewo ntugamba nga tuli wamu n'abawuliriza netugamba nti olunaku olwaleero Aida Mugo katusaleko nzona okyaliyo mu New Eagles mwende mwawangudde akalulu mwebale tusabira bana natuwa kalulu kati the New Eagles ekulirwa honorable Geoffrey Rutaya gamba abaana ba honorable babo teri abakwatako okwata ku baana ba honorable bwe batenda n'ebisale bigenda kulinnya luli madde mulaba Rutaya kali mulaba honorable Minzo tumanyira tere musasula omutwalo ebiri kale kana kayimba nani kayimba naizo nti katutandisako olwaleero soko tukangemu awo Sabula Aida Mugo tugende ati ne batusulayo ndaba bulijjo katubeerayo yambala sapatu ngane nkumi oleka ssatu mukama yebale ebintu munange byakyuka mutefuula obikoze byewaŋŋamba munange tebakuwabya abalala olutereeramu olwala batakusaana bampe kyenjagala mwana gwe nga natoba nankusaba autunogana kati ntwala n'ebyalo li muloko dawuni nabya bisabe tutike emigugu biri yasubwanga nokutwala byonna byennasuba mu lockdawuni buli ekyabawo nesikiraba ne mu mutwe embutikizi bali bagiyita batya yonna ina okuntwala byonna byetwasuba katubeerayo mwana na mwana ntabuka ako kayimba kangako kayimba nnyo yango kayimbe ukampade kakasire muzinyi Iza nawe Siva wandi Nabanga nawe Iza nawe Siva wandi Nabanga nawe Tell me what to do baby Body namanye Emire mienkole Era emiesi biembitenze Tunda kulikuwa liyevaite tovu wanji dada Ona mama zina Aida Mugo Babadeka za Zeki Queen dancer
mugongo. Mwana ku mugongo. Okolaki. Ndibya. Mwana ku mugongo. Tonda. Nzikakkane. N'omutima gwange gummula. Buwala kyo bwanukula baby baby. Buwala kyo bwanukula tonnemesa. Buwala kyo bwanukula nga baby baby. Twina award zetoka. Twina award zetwategezza. Twagala bo nominating. Wanji. Ekize. Twagala bo basali. Just Boa basali. Just. Tumara juwa basali. Tulemesa. Bwali wani. Mboyite. Mboyite wa. Wano. Wana wafunda. Ateje basali muzika bila nyinyi. Kubudi basali muzika. Kubumu watere wagasi. Kudie mukesi. Wera wa interview. Sabula Aida. Ngana we. Agambia atya? Mana nzikakkane. Aha, kakayimba akayisama eddoboozi akekange. Akayimisiza eddoboozi kekange. Aida komaawo. Tujja kutandika n'olwo musawo eddako kabamala okwaniriza bano tulabe. Owange! Aha! Weewaawo! Yagwaliwe kasi? Aida mugozi balo kusu. Sina muzibu tatogamba otyeyo. Essebo. Sisi. Musiro nali. Yaniriza omuyimbi toleekeeza. Jangu nkyaliwo. Mwana vile jeza. Ali awo jana biri byatuleetera ejini wa. Naye ku bakazi abakulu abali ejjeza olagaza ki omwana omuto. Genda. Oi! Hello? Baba! Agamba takalizi. Essebo. Wanju. Nde bulungi sebo gamba otye. Komaawo kimala. Go amulese. Wanji. Bulungi. Wanju. Mazima. Semba yo mwanirizi addaka. Hello? Walai. Tuli walai. Wanju sebo. Nkumanyi sebo. Ogezi ogenda kwabika oba sente ozijjawa. Vaako. Ekizinga. Vaako. Vaako. Ekibuuzo kyali kyenayagala okubuuza wadde akinsoza. Ali akikusonda. Muse,